Okumanya sina mukazi. Zino kugata segata. Ogaye. Siwulidde bulungi. Segatangako. Sembera. Ine ngoizo kiddamu. Nde segatangako. Tewegatangako. Like as in 6. Ate kati just njagade akaboza akekintu ekikulu. Kati nze mu kukyogera nze njagade okibikirira kuneka ate kasito kijidde abantu. Kina buzi. Atulinde Vyroora atayagala kuzimenya bumenya. Watomerwa wandiga swahaba. Sikutomerwa wandiga abakyala bangi abaneetaaga ne jasula kuba kati ate nze simanyi oba sinatuuka kwagala. Sina mukwano guli awo. Omanyi tandika kwetaaga. Kuba numbers balaba era baba nsindikira ku message abamu balaba enamba bagifuna iyo baba bayita ku mitimbagano giri WhatsApp enamba bagifuna abantu bangi oli aja nakugamba n'okugamba kino tataliwa nawo nakugamba kinti kwagala njagala mpase njagala ndiye buli agamba atya oya kumanya kiriwo kato yogero unzise omutwe aja nagamba atya aja nagamba njagala kulya nakugamba sibya love sibya kino na kino nga omulabira ddala mutala so habo uzibwe muzisi omutwe towuzika mutwe sahaba kachengamba mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beteefuteefu okutambuza tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde kati nno gwe yiteeza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe kati nno mwanattu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu noti 7 noti 6 7 9 oba noti 7 8 29 52 so tuline muganda ffe Vyroora tugeza kulaba nga tunyumyamuko wano nawe tulabe nga tutambuza ekintu Vyroora oyina omukazi oba oyina girlfriend ingoluddewo swahaba Abdulaziz mukama wange ndowooza nteekateeka za mukama yanze kolabwa banoledde olina ng'ongamba bugambi sonko okwanjula okwasooka tewaliiwo kwali kwa nkukutu naye owokubiri okumanya sina mukazi zino okugata segata ogaye siwulidde bulungi segatangako sembera ine ngoizo kiddamu nde segatangako tewegatangako like as in 6 ate kati just njagade akaboza akekintu ekikulu kati nze mu kukyogera nze njagade okibikirira kuneka ate kasito kijidde abantu. Kina buzi. Atulinde Vyroora atayagala kuzimenya bumenya nga batugamba abaana babayimba amaloboozi agali sweet yago mu dansolo ku nsonga dansolo ey'omukisenga ate bazibu nnyo ate katagala kumala mu mazimanyi watomerwa wandiga swahaba sikutomerwa wandiga abakyala bangi abaneetaaga ne jasula kuba kati ate nze simanyi oba sinatuuka kwagala sina mukwano guli awo omanyi tandika kwetaaga kuba numbers balaba era baba nsindikira ku message abamu enamba bagifuna iyo baba bayita ku mitimbagano giri WhatsApp enamba bagifuna ne bakuweereza message omugamba bali kwagala music wa ayaga mwanago you have a good voice oyimba bulungi ngomugamba okay thank you so much for having my music kola bu challenge yao kati nga nyumizayo ko conversation yemu oli yaja nagira mutayo abantu bangi oli yaja nakugamba n'okugamba kino na kino tataliwa nawo nakugamba kinti kwagala njagala mpase njagala ndiye buli agamba atya oya kumanya kiriwo kato yogero unzise omutwe aja nagamba atya aja nagamba njagala kulya nakugamba sibya love sibya kino na kino nga omulabira ddala mutala so habo uzibwe muzise omutwe towuzika mutwe sahaba kachengamba omuntu oyaga nti njagala kulya bawala nga olaba kana akali ku kamera wano oba luwo emyaka egituludde manyi emyaka gyavuka gikoma ku 35 ng'olaba muntu ayimiridde emyaka gisukkawo oba mitonotono kati abaana b'ennaku zino abato bwe bati sayizi zaffe zino nga kana akali wano ku kamera 18 baka nga 20 awo balinamu kasente basente bazijjawa abaana bakola ate mulooza bazijjawa
waba takola ina jazi je wala jazi ko wakuliye nakyo nkikunnyonnyola na sente bakola goto zirina gotokola zonna zobo ina ze sente goli waliwo yegomba no ina yegomba kati gobeewunya lwata abeewunya gamba atambulya mu cavities okitegeera nga ajja muzalawa kati abaana so kunyumiza nkyogera mulimi kyo kitegeere tomanyi lunyankole omanyi Luganda nyumiza omwana jana kugamba atyanga mwana nga mukazi muwala wala 20 something wa 35 something kudawago bicho bamanya wali abakyala bonna age bracket yange n'abansingako obukulu buli kenza funa yunga bameka tonyingiza okuyimba ate sikufuna bakola batya sikufuna ne kati nze kyemba mmanyi byasaba yagala music wange kanize talina kyanjagaza tokemebwanga munko kati nkemebwe ku kinzi nogamba kangezeeko abaana gye bali batalafi abayo nakugamba okay motoka njirabe tambulira munnuwa kanfuni motoka ya bukadde nganka kati sikatufune empundo ya 65 empya yakajja sisi 225 etemye buteme bwati Vyroora go yakabiraga mazika nze sina gwe nkagwe nali nkabidde just kati ekyo nze ninga muzanyi wa firimu ninga actor oyo actinga it was a stunt nze ekintu nkya actinga nolabye nolowooza nti kinkirimu nenga kisibwe kiba kati nze omuntu atanza kisinga atagwangako mu mukwano gwe tolina kwagalanga gwe okwagala kubaamu ndowooza sike kaseera akatuufu akaseera kakyabulabulamuko kajja kujja kati nakamala nakaweza emyaka 2 tukyali baana tukyali bito okyali mbeera bakita bikra mu Luwarabu oyo mwana akyali mbeerera atuli omwana mbeerera katukyuseemuuko abatulaba tulina omuvubuka mbeerera Vyroora Abdul Azizi oba okitegeera gwe tuli naye waneeno tunyumizeko ku lugendo lw'e Dubai nakulaba nagenda olaba nga kabulaza ng'alinnya yolekedde abaana abasinga obungi boolekera ne bagenda eyo kasita bamanya nti bamutimbyewa ti Dubai muholo gundi waliwo abakyala abajja ogenda okuva eno abamu banne baba bamaze dda omubuukinga ng'amanyi nti bwentuuka bwengenda okusula nja kusula ne gundi olunaku olwa show nja kubeera ne gundi nga yakoze bw'ati nga nabo bamaze obbasasula okutwalize wamu nyogere nga banyagala okyogera te abaana bayinza obba nga beetunda oba okweryamu ensimbi naye nga bagenda okuva eno bamaze obbuukingibwa nga bagenda eri awo sooka tunyumize ku bakyala abo ti oba awo tonatandika bafuna bajja mwinibakana gwe nyagala kuli nyagala kuli omenga sumbusa enya ebiseera ebyo ndowooza oba nali ndabika nnyo ng'omuto nate ebiseera byewalina enviiri nalina n'enviiri ebiseera nate nga zikulabisa ng'omuto balemanyi wasalako enviiri zeno ddabuzi kati nze jasiroza ntaddeko buteesi ttama naye era ng'obuto baabo yali ababulaba ne bagamba katukalekaawo ndowooza wenagendera e Dubai salina myaka 18 okay experience yalieta for the first time otuka kusaawa Entebbe Dubai yo baba olaba Lake Victoria ogitako yingira wali mubuuke muyite ku mazzi mweyongereyo nasirotangako nagenda bweru ngewala okumagenda wambalala bas ndowooza kuba kati ate nze oba mbuukingira ogenda okuyimba e Dubai naye sina na passport nga sirowooza nakoba nsobo omanyi waliwo ebintu byetubeeramu nga tosaana kulowooza mbu kati passport ojagaza ki kitegeera tokirowooza nako ekyokulinya ennyonyi nendowooza era nogenda e Dubai kwanfunisa passport kijja kitya shey ejja etya shera nga womanyi tufune connections era abapromoter beeri bamuyita Kendon bamu kubategeeza bategeka ebibula e Dubai eyo jalinga laba waka amanyi kati eno TikTok eno ogiraba abantu basinga era nze abazolya TikTok omutunulya ne ngamba kati laba kubanga batategeera bulungi ebiseera ebisi kale sijagamba batategeera abatamanyi kirimu abajasi ali abatamanyi wakati ebiseera ebisinga TikTok eyo yevuga music n'agenda e Bulaaya n'afuluma ensi gamba omutimbagano togamba TikTok omutimbagano nti kasobola oteekayo wano buli omu ensi yonna ebeera ekulaba so kati connections tezibula era bapromoter atuuka ne babakubira amasimu ne bagamba waliwo abayimbidde emyaka nga tannafuna adde ogenda ku mulirwa ne Kenya nkubuulira
ngewa nene nyage na Masaka ate kati n'omuga gwayise mne nsata kyasobola tuka ate kati nekira bisere bisinga promote okubukinga okugenda okuyimba ewantu abantu yabera demand kitegeera luba lugenze nutambula actually nze obambukingire Dubai muba mwalimu abali boogera okusinzira ku promote yantwala oyangamba ngabagamba batya ngabagamba kana kalina oluyimba lumu kibi kyekivulu kigenda kukusala bikibi wolo bali boogera ne yali surprise nengera nekuba full house wali bomu agenda wali omu oba naye balinayo abakaliyoke Dubai wali abayimbi bayera neze bakatanalizers abasooka nze ali ku mutwe munene nekitambula nekuba full house todanga mu kufuluma abade sidanga munenga ndoza guno mwezi guno gutandika kunogera kugenda kekkataawo era sho okay so n'abalala bali badde bakikumamu netulaba engeri kiyinza okuba nga kitambulamu era okufuna luusi abantu abali eyo ne basaba abantu ogenderwa kuba tenze chance nsera kuba nayo n'abawala bawala bentiro bana nawagira muwala ne mupanga omuntu n'akola ki n'agenda n'abeera nga kititenkanya sayidi eyo okay tuli ne Vyroora bane tunyumyanyumyamu okwantula obulamu butambula butya kiri kitya Vyroora kati go sibuka muno mukireka bana abangi babadde muno mukireka ne babasinga bafulumyemu tulaba Henry Mwanje bayizoniti bani bafulumye ne beyongerayo nabe boyogera nabe balira kukireka waliwo baganda bamwe basigala wansi nga bamwali nabo abamu nga babadde bakwano bamu oyinayo ko plan yanayinza okugamba nti ate sindikeera ku makya nenyamba ku mwana weeke ekireka nga badde wansi at least nange nengani n'omuntu gwenkutteko bwenti kati obuzibu obuliwo kwekyo ekintu omanyi kati abantu bokulidde abantu bokuliddemu ebiseera bisinga tebakuvaluinga nnyo kituufu kitegeera nga bakulabye ng'otandika tebakuvaluwa era nefuuka owakabi oli aba takifiiringa takikkiriza aba so kala tekyandibadde nti omuntu oba omulabye ng'atandika n'afuuka owakabi namu appreciatinga ate abasinga abasinga bafunamu kasajja so kati bwebuzibu bubeerawo bafuna abamu bamanyi ne kati problemu y'abantu abamu be mubadde nabo bennyini ate baba balwana olaba nti ate basikka tokola ki toyambuka okitegeera ate n'abamu basiriika n'ogamba naye gundi kambeere silent ate kati nobeera nguzizza omusango ne kati so ansanga gyoba ompadde kweyo wayinza obba nga tewannaba nnyo oba olinze wabeewaako wefasa woolaba nti at least ayagala naye olwo n'omuntu ayinza okulaga obwagazi nze ndaba nnyo nze nsobola olaba omuntu osobola okulaba nengamba Katonda alimu omulamu oba ayinza obba yeekukuutiriza naye yalimu ku baali bansika essaati seyongerayo era ayina kyayagala okay sometimes sinenya abantu bamu okay naye okibanga chance enabezze at least nawo bakogo obutaddeko omanyi kati goli musiramu gye bayita soda kutujali omanyi nga jogamye tuli musiramu jabire tanye ebimo gye bayita soda kutujali eba sadaka gyokozesa galange ekulukuta obo kitegeera nanko badde dinyizo bank supporting nyo side eno n'ato omuntu omwayinzo bwero omumulinga avuddeyo obo yambye ye family ye abaana be okitega tena ali naba alikola ki aliba muli yako nga bulati oli project ne walwera abakufunako nga nange era nyinza bo omukubbo because nfuna content nange nawe ngendo mukola ki mufunira mbere fanagana kongeyo plan ki botunula kasoke ngubuze ku bya business music is a business kyokka kye kiwo bwe kityo wala yiko inaye ebirala tina saluni ntunde ngoye nindaye enkoko music ya business ya teri kirala webiddamu nebyegalanga luli kuyimba naye sinagwe nkabirira nga sinaba kuyingira business ya music era music ne wavaawo sijja kukaaba kubanga sigo nalindyako before oba idea tezinaba kujja buzi idea zijja kujja bikoba kati njagamba nti tukyakola tutakatandika butandisi tukyakipika tetunaba kukwata kasente kaddala tugambe kati kuteka project sinenga kyemanyi ne wogamba ati music ya business ya music munene alimu bingi omuntu ayinza okugamba kati kankuwa example edi yawe sentamu mukulu wa Bobi Wine mukwano gwange yagamba music ye business ye naye era ayina byakola ebirala byenjalo music factory tutekateka studio waggulu omanyi wabeera waggulu kasoze ennyumba ejazimba eriawo etwali tukola studio audio kuba twali tukola ku research nga yesinga wano mu East Africa egendo bange esinga nene nga ziriwo ennyumba ezo gye bashootingira video audio sound engineering n'ebirala bakwa plans kati waliwo ekyo di business kyembadde sikwawulidde ng'ekyo
naye bw'obanga oyinanga omuyimbi kyokka nti business za oyinza okukyanyinga ne kugamba at least bako kyoyongeramu ekirala okwongera ku byenfuna kati nga wenkudengonyedde ekyoli alina studio eno ekamocha naye nga talina kyabala ekinene era eyo abantu bebalabanga ennyumba gyasulamu naye gye binaggwera bajjalaba ekijja okubeera waggulu awo nga tekirala nnyo okitegeera nti onusika abazungu okuvaabo ne bajja ne bakola kyabulambuzi ate nga bajja ne bakola music ate ow'ebbeeyi bukadde na bukadde oba kitegeera kati so mu mbeera efaanaganako ng'eyo tuli ne Vyroora bannange abayimbi ba Uganda nga lwabe batambula oba nga lwabe bitambula abantu abasinga obungi abali mu entertainment waliwo emboozi egenda mu maaso nga abasinga bagiwandika bagamba ex-girlfriend yo MC Kat yajjiddwa mu bitundu ebimu y'omuwala oba wamulabako nga agira naye agamba namulya nakola biki biki n'ate obufaananyi obunga alaga nti bali mu room yagenze okuddamu okusangibwa omuwala nga bimukubye story kimanyi ogiraba etambula tuyina mukwano gwaffe Jamie Culture ebintu bimutwalaganya ye bw'okola research bakugamba mulimu ebyekika n'okuba nti atalina byakozesa bingi bingi beni n'abantu abalala ekiyinza okuba ekigambo kyo kiyinza okwogera ku bantu especially abali mu entertainment n'ebintu ebikyusa obwongo ebintu ebikyusa obwongo bitya especially kati enjaga yesinga n'omwenge lwakuba omwenge gwo gukyusaawo n'omalayo n'okerenkera n'otereera obadde kimanyi enjaga ddagala ddagala jasula ku abantu bagikozesa bubi kati mwe bagikozesa obulungi mugikozesa ndowooza bwe naafuna ekirwadde ekivumu lw'enjaga toyinza butagikozesa naye nga togifuuye anti gwe tolina experience yaayo okugijja mu ddagala eryo experience gy'olina gw'ogijja mu eddagala erina kuba yankoko nti bw'ogikuula wali ate nayo ozifumbira mbisi si nkalu naye omuntu yennyini enjaga esobola enjaga n'eddagala true esobola naye okugipima kiyinza okuba ekizibu kubeera nabo batandika bagamba ddagala bagenza okumaliza eddagala ate nga lifuusa obulwadde kituufu kati malayo ebigambo njaga ddagala nzikiriza tisobola omuntu alina emyaka 18 okudda waggulu aba yeetegeerera ebiseera ebisinga basagala nnyo abamuntu nga tetuli ku ye ne generally waliwo bangi abajja gwekimanyi nti kati olwo n'abataweza myaka 18 15 nga batandise enjaga okitegeera ng'okimanyi nti eddoboozi yonna abantu abakukkiririzamu nga singa onaaba oyogedde olw'omuntu ayinza otwala ekigambo ekyo okitegeera kati ekigambo kiyinza kuba especially kale eri abaana abawala kuba atewo ogusukka abawala kyayinza obagamba kale sometimes tekiba kirungi ku health yo ng'omuntu bw'oba ogikozesa nga genda ku bwongo tekiba kirungi ebeera mentality endala ebiseera bisinga kale ebeera depression ekozesa abantu bwebito ebeera peer pressure so kale abantu abasinga basobola kumunenya nnyo okunywa njaga kubanga baba bintu bingi ebyamusindikiriza okukola ekyo okay ate waliwo akakoola twalaba juzi nga bakakendeezezaamu amaanyi ku mateeka agali badde gakukwata ng'oli akakoola ne bagamba kosono kamugire kale nga mwegaayamuuka awo tulabe wakiwulirako nakiwulirako ate akakoola akakoola salagana muntu kukalya ate abakalima because naliko ne mukwano gwange omu bamuyita ani nomwerabidde erinnya atera okukola n'abafangon forest yayambala galubindi blogger mu Sudan ng'atunyonnyola akakola n'agamba akola kalungi nnyo kabe nako kasomesezza abaana ekasenge wano kakoze batya akakola tekalina side effect gwewudde ku side effect yakakola mbukamukubye okujjako okubukuta obubukusa okubukuta kyeki katuveewa konoona amannyo okay so n'olwekyo ebintu bibina kuba nga bikendeezebwa mu bukendeezebwa kagambo kikotulekerayo nga twagala okkuta tukutulina akagambo akakobulyako nako oyinza okuwa abafanizi n'abavubuka generation y'abavubuka abali myaka gya batannakusanga n'abakuyisa akakatini akagambo nti ekisinga obukulu okye bayita okubanga ekigambo kye bagamba BU beera gwe beera real beera gwe tofekinga bulamu kubanga gyokomo wofekinga obulamu kiba kibi kale obulamu bwo bukyukamu ne bwosigala nga gwe obulamu buba obeera bulungi oba tolina pressure ku mutwe osiga BU beera gwe n'ekiraza kiyinza okwongereza time weba tennatuuka sooka oyongere kulwana time ejja kutuuka ayi nekira tolinda time y'okutuuka okola otya sooka ogikake
Nakyenyiza kugamba nti togamba mbo time yange jatuuka olina kukola ekusange sigwa ino gisanga ekyo kituufu ate obwana obwala obadde bulowooza nti programu enaggwera onaaba osobedde namba y'essimu bwekowuyita butuukeko maawo nga tebutawanya yite eno wange tate bannaaye bajja ku social media embeerako nnyo basooke babanyiga ezi follow button ezo bagende ku YouTube balaikinge bavinga video zange zonna tulabe ekiddako tulabe ekiddako okay ndoze ekyokola mukitegedde n'abakyala abali eyo naye ate kyenyinza obbagamba ono ye mulaba mulabe ng'ayimba nemwegomba nyo nate singa munayita sayidi eno nzayogera obwogezi Allah oyinza obutajulirira nimbye sebo ddoboozi gwali wano kumpi toliwulira nga kyekyo nkuwulira okay atubaddeko ne Vyroora bane nga tunyumyanyumyamuko mpola mpola mwongere omufollowinga kyabadde ategeeza kyabagambye naffe mwongere obeera nga mutwegattako sayidi eno twagala kubeera nga tumutaata agende yattenkanya ebintu ebirala balala bameka baliwo abalala balinayoko nabo collabos twali tumanyiko oyo omuwala kayimba bakayita batya mpozi bakayita mistake soko tuweemuko akayimba ka mistake love is a mistake and I'll never ever do such a mistake yeah right now I regret the time that I gave you my baby like a TV in a sitting room omutima gwange ogutuninze yeah man omwana bamuyitani ego yimbye naye bamuyita sha blessing wow abadde nga ayimba mwali abadde nga munenga nga kala abulamuko omukono abulamuko omukono katona mwongera yakalala oba kati awo yagize anze namuwa ekyo wamuno kumpi oba ina gye yavudde wala simanyi tomanyi yazze buziwa neno simanyi okay mbadde sinawala nnyo mu interview ne Asha Blessings gyayinza okuba wabanga soolabikako ajje tumutandikeko n'akaana ke tatengako paketa ka champion gudo yasooka wa interview nenga entandikwa netandika otambula manyi nange tumanyi okwefollowinga kati oli ayinza obbaako nonya nenga talina wakufuna newe nkukolako wano then noli antuukira ne muwa contact mbanga siko omanyi abamu bakotogera abantu tebaagala kukola kikuyamba kuba nawe tobakakeera siyinza kubakaka nanze oli wantukirira nga amanyagala kino nze muwa because tomanya wenkikuma masigenda kifunamu then ate lwakimba nkikuma okitegeera ya olwo bakwano baba bali mu kireku wabalaba waliwo bakwano abali eyo mu kireku muganda wange nange nabako kadinze nakalaba nalimva jinje nalimva kuyimba nzira ku simu scrolling TikTok nkagwako abana bo mu kireku awo mu kireku kapija ko wakala wote kakula bikira kati naseka nnyo yes manyi be bano wano kanabe oina boyfriend naseka nnyo oina chi obanga tolina nina ba boyfriend sina boyfriend nina ba boyfriend oina batya so kusembera koko wasajja neke kano ko sikeko iye mama nya sike kano enga bebo be bano okay kakano emyaka sibuye bukulu niba bibuzo bya muntu we nera beba mu bebo sirika nyabo sigwayogera munaye Vyroora blaza kyekiriwo muganda wange lasta ali fiti ali best muganda wange nkwagaliza buyimba bulungi naye munaye Mungu nga yakuwa eddoboozi kibambi gayi mulungi Vyroora gayi mulungi nyata alina eddoboozi ddungi wangambo yagala balastaman nenjivaako mama nasta gayi nayiga nafuna njagala okay abawala bano omu bamuyita kuliko Mama Africa the ghetto beauty black beauty kuliko Goreti kuliko Shakira kuliko Shamimu kuliko yanyono omulala ne Nice okay abawala bano bakwano bo mayinze entambula enteno basanga nobabuza kayimba kyakasinga obanyumira ne bagamba nti kaneeno simanyi neto manya katona natuwadde obulamu tumanyi oyinza ofuna kagambo n'ogamba ne lwaki abaana bano tebajjako no ne bambongako oba nembalomba mukirabba gwako nesimanyi ogezo banaddamu buuza abantu kweri bano olunaku tebafe bufi kuba balina liyamu voice ne Vyroora abaaba babiri Allahu akibaru tolina kyobagamba kale so abannaffe nga mubeera side eyo omukulu video yagiraba tuli wano naye tuwayamuko naye netujja kubandoza tunaga tujja kubanga tukomanga otubenga tunyumyamuko Vyroora so kinaba kigenda mu maaso bani tuyinza obutasuka olunaku olwaleero Angel Marina
yabadde mabega wa kamera ng'akwata ekifaananyi kino eno tujja kuba twongera okukomawo. So enzigi ziri open, alina business for Vyroora okuwandiika ennyimba, alina ebivulu, mwite ku mitimbagano, omujja kubanga mumutuukako. Nange onaaba oyise eneewange ate lwaki nedda njaba nga nkutuusa direct gy'anaaba ali mubeere ng'ate mukwasaganya ekinaaba kiriwo kina kigenda mu maaso. Ndowooza kyekyo we call it a day. Kale mubeere bulungi. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune. Ate era naawe ateekateeka ogenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwana ttu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu noti 7 noti 6 94 729 oba noti 78 29 52 155.